Ebya Pastor Bujingo ne Susan Makula biranze bibino updates endala songa te ye Pastor Wilson Bugembe naye ayogedde ekitufu ye jaja ekyoli esma olaksesi atabuse tosubwa video masawa agogobolindirira omubujjuvu enkwaniriza mukwano gwange je baleko jona jokede onakoralelo okubanga ate ojikwasaganya mukulikeyo mwina ate abakedde okubanga ate mujika kalabya gwatana bakubanga nyuka okolera daladala chamanyi kubanga yo Uganda ya fe oyatuka obato kolateenza kunyumira ya tanaba kubanga subscribinga gena maso o subscribinge okonene kukadako obelenga ofuna notifications buliwente kayo video mpya ategwe ya subscribinga edda tosemira daladala tojango kwa ina comment nenda kusabate ojireke mu comments section video jimpeleka like ate tweyongereyo ensonga zo musomba Pastor Bujingo ne Susan Makula zino zongedde okubanga ate bitabuka era biranze ye lawyer male mabirize bamugambye aweyo obujulizi bwonna bwalina kubanga omusango kati tegukyali mu mikono gye wabula guli mu mikono gya DPP era bamugambye addire obujulizi bwonna bwonna bwe yabadde akunganyiza abuweyo ye omusango ate aguvemu waddenga ye nanyini kuba wawabira naye ye omwami ono lawyer male mabirize agamba nti ye tagenda kubanga asa omukono wadde Pastor Teddy ye ayinza okubanga yakivuddemo oba wadde Pastor Teddy anachivamo ye agenda sigalango omusango guno agutwalira daladala mu maso olw'ensonga nti yagenda okuwabira omusumba Pastor Bujingo nga yakimanyi nti aina okuwangula omusango naye agamba nti ensonga lwaki bamujje mu musango guno kyenzika okubanga baagala ate munange obaoliawo DPP omusango agubulize bulizaawo ate amale abivemu naye bagambe imbo omusumba Bujingo taina musango inga imbu wazenga kola ate emisango emirala naye hiyelo ya male mabiriza agamba nti tagenda kubanga omusango guno ye agukomyawo ewaddenga baagala kubanga ate bagubuzaabuza obaoliawo babeerenga bagukomyawo guleme kweyongerayo naye ye agamba nti agenda kugulemerako mpaka waddenga ekiseera kinaatuuka obaoliawo Mama Teddy Bujingo n'aguvaamu ye lawyer male mabiriza agenda sigala ng'ate agutwalira daddala maaso era lawyer ono agamba mbu Pastor Bujingo abadde tasana kubanga ate aweebwa bbeyiro abadde asana kugenda luzira era ye tekimusa nyusiza wadde wadde wabula nga wakati mukwewozaako ye omusumba Pastor Bujingo agambye imbu Susan Makula si mukyala we wabula mukwano gwe era n'agamba n'okugamba ati naye babeera ewaka tebasula mu kisenge kye kimu kwegamba tebeegatta mu bufunze kubanga ali just mukwano gwe era tanaba kubanga afuuka mukyala we era Pastor Bujingo n'ayongerezaako n'agamba ati ogwo mukolo gwe bagamba mbuno gwali gwa kwanjula tegwali mukolo gwa kwanjula wabula ye yawerekerako mukwano gwa Susan Makula enafu na nemkwano je emirala ne bawerekera naye ngate yo embeera bwe tweri tujja kubanga ate tugaba tusako zona updates zinabaziddiridde ate ye omusumba wa fe Pastor Wilson Bugembe banange enaku bbiri emabega ezise yagena nati wa mukapost nalyo katugamba nti ali mu love era nakumona ati wa mpost endala nagamba shezi yo nikli mine kwegama ne twesunga ne tugamba omusumba Pastor Bugembe finally agena kubanga ate awasa finally tunatera kubanga ate tufuna gwe tuyita mama we kanisa na ye olunaku olwaleero avudde n'atugamba nti ali mu love ne motherland ye Uganda kwegamba ate bwate watutegeezezza era nga kapost wokalaba omunnange kati mwabawadde batandise okubanga muwandiika zi congratulations zammwe mwandibadde ng'ate muziza kubanga tali mu love na mukyala nga ffenna we twabadde tukirowoozezza ali mu love ne Uganda naye ng'ate byobyo nga tubitadde mabali ye jaja ekyoli ayina ky'agamba ngena kubanga ate video nje kuteleko ategwe kenyini omuulize bichi byabadde ayogera nze kamba si buli lwa nabagala tusinkano na korencha mbagala nyo bye bye munange nkubulira ki waliwo ekintu kyeneewunya wano mu Uganda mwalage ka video ka prime minister Nabbanja kaka video aka ka trendinze madamu Nabbanja nga ayogera byayogera laga byala bimbuze it look funny abalala bakizemu okumunkinga prime minister abalala bakitupe fanate prime minister gubaronda tasani data ina level za prime minister but that aside nze kisikia natunulide kena tunulide mchirichimu enanga CID omuntu ya kute video yu mumukwate mumukwate otherwise atuwa jaloza you are witch hunting
kati singa yabadde isima singa omwanoonyeza that person is unprofessional. Eyo kamera bw'ogitunuulira obulungi yeba n'abannamawulire abaseetinge nga we twalitudde basennyonyi mugavu okukola ku zeni TV nga basennyonyi baki baseetinge kakati omuntu yakutte vidiyo eyo ali very unprofessional asaana kukwata asaana kukola ki kukwata naye kati olw'okubanga twine agenda kupalira ku birala twine oyo balina omukwata because eyo endikoding eyo tekkirizibwa mu mawulire ekulaga bulungi nti prime minister yabadde waliwo ebintu bye bakola off camera ng'amanyi oli yalekeddawo n'olikodinga omunamawulire oyo balina omukwata omunamawulire oyo balina omukwata. You cannot embarrass our prime minister. You cannot record things in video off camera ng'omuntu atamanyi tubikola kakala mwansanga mba nkyalina byenneetegeka tayinza kundikodinga nga siri ready kakati prime minister yenneyage oyo bamugobe madamu nabbanja oyo mugobe mugobe omukwate abo bantu baliwo okukola kintu kimu kyokka waliwo ebintu binnyo byotakkirizibwa kukola ng'omunamawulire kyomala galikodinga muntu nga ali talinaaweya because woddamu vidiyo eyo omukazi yayogedde byayogera ebiggwa nalowooza ali off camera kiri ekisimu ekisigala nga kimulikolo mulina omumukwata mulina omumukwata nteze nange ogaana okukwata omwana oyo oba twine cid munveeko de nange munveeko kubanga tewali nze mba munoonyeza abantu bonna bakola ebintu byo tembakwata siraba nga omukutte ku muntu yennaye bakola ebyo bitajja katulabe yembuzi kyeyakoze private tuleeta migunya nga tofisi naye kuva wanne ewala kaneesonyi woofiisi yo kadira yebizibye wasanze obuyaaye buva munuupu bujja bweri bigambo nno bwa bunamawulire bujja nalikodinga baminisita nga batudde mubi abakyala tulina osikutinaizinga muntu kyagenda okukwata prime minister embuzi mukikwata mukikwate etubuulire wabadde oli ku ki are you blackmailing the prime minister mwagala nnyo enseko terayisima nabbanja mwemwagala nseko naye tulina okutuna ku big picture was that a professional journalist oyinza okukola ekyo era senga nabadde ekyr singa oyo namuyise singa abbe kandi ampaamu ku maanyi oba afande eddamulira nsimanyi kaine lubaba nandikutte omwana oyo nga lukira basayija kakweza kakweza yali aleeta olugezigezi Kakweza yefunde tino okutabo bwetu kubanga awandiika obutabo kwe awatali butabo bwa Kakweza Uganda tebaawo Kakweza taliiwo tebo butabo tetuliiko buli oyo ya going forward waliwo ebintu abiriba balimba mu professional n'asukka Kakweza ayagala kubanga Essie yayina olugezigezi ng'awandiika Essie baamukuba setup corruption munda ate nga bwe yali awandiikako ati ne bakakuweza olugezigezi olw'okusukka mbe simanyi muwandiisi simanyi bamuliko gonna izi oba owandiika owandiika ku mubiri gwange owandiika ku muganda wange kati kakuweza abantu baliwa nga tebeekalakaasa batugamba kakuweza w'amaanyi n'ogezi osiba kakuweza olaba international community eriwa eriwa kakuweza ali kitalya bamukyajinga ba eno uganda waliwo abalina amaanyi waliwo n'abalina position manya gw'ogenda okwesimbamu sometimes ojja kwesimbamu alina power olabe kati kakuweza niwoga awandiika yakatabo mye alina katabo konna kawandiika naye bannamawulire mmwe mugenda kwekolako bulakameiro ayo vidiyo naye alina bbanji egenda baleetera ttiimu mbabuli eyo vidiyo eyo oyo omunamawulire yetukoze nkubuulidde kati galimu mubuguma gakubuguma obulidde galimu mubuguma oyinza olowooza abadde agala sanyusa bobo wayo teyina vidiyo kyemuyamba ngenda mukwata ogw'okubuloginga nga taligesitalinganga mu bloggers association awo wetugenda kubanga byonna yabivaako yadda mu ki ku social media buli kimu complain abantu tebalaba waction kibiina kyekyeyuzizaamu omwana ekibiina kifiiriddewo nga kyakajja abaana nga balwanye
Muna Uganda, oli bwelu oba oli Uganda, nga wandi ataze okuzimba. Naye, ngono nyaza kampani zikubuze, kamba njulide aba Invasion Plus Group. Nga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo, bakola plani ya nyumba ne bajizimba. Nga eri ku mutindo bakola enzije namba dinisa eby'abulikika basangibwa nsanje manja abaitaze bakubire ku namba zesimu ezo wa manga.